Katonda twambale fe abaani abajemera namba 2 w'eggwanga, ate nga ye government chief listener, City Rose Musigansimbi. Musigansimbi yatuyise ntugala naffe katujje tumugondere, kubanga mukimanyi bulungi tutegeka ebivulu ebyennaku enkulu. Nze nkola Uganda Museum, Bugolobi Silver Spring, Boxing Day, Christmas mbadde nga nkola Gaba Beach. Ono akola enkuuka, ono akola bisheraton bye, oli akola e Masaka Street Jam. Gwe Kavuma Musa akutte kamera, otegeka zoo mawuledi, naye otegeka zoo zoo ogula nakulako ng'oguze ba Shiba baleema. Luba ategeka emmotoka z'empaka neyesiba ebitengi ku mutwe. Kugamba tuzze kulabanga tutereza omulimu gwaffe gwa industry, ate kugira emitwe gye mulaba neggulu. Ffe tetulina lutalo na muntu yenna. Ndabyeyo obuzibu awo kubanga tulina munnaffe ow'omutima omubi nga mumumanyi nti ye bw'ojja n'osaka ente eyo ate asula teyeebase. Era nfunye amawulire nti yabadde akuba ekintu kibayita e-concert. E-concert, nze ndi mukozi wa e-concert, kambabulye mwenna, Abitex, Keti Mutima, Luba, fe batalina buzibu, naye simanyi lwaki Balamu aginako omutima omubi. Nze ndi mukozi wa e-concert. Mpulira amaazi, ndi mukozi. Nze Bannayuganda abandaba, soko sirike, soko sirike, sinamala ebintu byange. Abannayuganda abandaba nga ogivaamu, lwaki olina omutima omubi ng'ogivaamu ng'ogenda? Anti wulira, nze ndi mukozi wa e-concert kubanga kyekintu ekyazza okutuyamba okuva mu mbeera embi. Kiwadde abanayimbi abanaku bannakakaamu abalabye emirimu. Tulina gitereza butereeza bwe erimu ensobi, so sikugikubanga Bbalamu. Kale kiwe kyogere kubanga kyagala kwogera. President wabaye olina okusirika. Mbadde nteesa bwe nti nze siri mukozi wa e-concert kubanga Kalisa tanaba kumpa mulimu, naye njiwagira. Nze ndi mukozi waayo kubanga olw'ensonga nti ewa abayimbi baffe kwanza yawadde abayimbi bange emirimu. Sirikako. Ekinfula omukozi. Ewa abayimbi baffe emirimu, sente ezo ziwadde omuyimbi ne bazitwala awaka. Eh, gira, gira, yogera. Ow'omutima omubi, yogera. Ntwala omukisa guno okwebaza General Salim Saleh. Lwaki okuba ebintu bya banno? Listener yatuyise wano, yatuyise okwogera ku nsonga ez'enjawulo ezikwata ku industry yaffe. Afande, tweyanziza tuze, era ntwala omukisa guno okukwebaza okuyamba abayimbi okuddamu okufuna ku income ne bapromota. Aye nga Naye era ate okuba byaki? Ntwala okulabula eri bapromota: temutegeka bintu biswaza, mulekerawo okuleeta microphone emu abayimbi bataano okugiyimba mu biseera bya COVID. Mubeera musiga COVID, so oba mukola ebitaliimu magezi. Lwaki Tujja lwaki gikuba. Wabawandiise ku email embi? Nina giwandiika. Gwe Kuba ngani? email nungi, nina giwandiika nga nze Bw'ogenda alumirirwa n'ofera abantu Uganda. ejjuba bakuwandika Alumirirwa email. Uganda. Bw'ogenda n'ofera abantu ejjuba Ate ejjuba bakuwandika email. bafererayo. Abakulu, Juba twebaza bafererayo. omukulu Toli musawo okutukwasaganya muganda. ffenna. Ssebo General Salim Saleh, tukwebaza otwagala, webale kwagala. Kavuma ono lwaki akuba ebintu bya banne? Omutima Ono omubi. yayogera, ssebo. Eh, lwaki Ah, ah. lwaki olina omutima Kale omubi? kikulu oli muguwa ddalu. Aye ndi muguwa ddalu.